kuchita bantu echali munsi eyerwanda yerulenti buchibura buchiburota buchiburota ano emyaka awezeza kati nsanvu mu munana jukira echita bantu munsi yerwanda chaliwo mu mwaka gwa 9 mwena myaka jisoba mu 20 mu mwetano kasokede echita bantu kino kibaawo kakati gwa mulunya mpuliriza na dala abana abavubuka abatunjagala kukubulira nti twayogeranga ku lutalo lwe Rwanda ne tuluogera ko ngo lutalo choka amateeka g'ebyokulwana tegaluyita lutalo ate gachita chita bantu kubanga waliwo enteekateeka ey'okubaako abantu abasaanyizibwawo nga abantu abo balubulumu kakati kikifu kifuula ekitta bantu tulukwanaganya n'olutalo oluli mu nsi ye Ukraine bino byakuyiga eri abaana abato abatamanyi bintu bino baana abato abali mu kuwuliriza kakati bwe tukwanaganya ensonga eno n'eri mu nsi eya Ukraine lw'olutalo newankubadde nga nannyini kululumba ate ye akiyita kikwekweto naye bigenda maaso eyo lutalo luwedde emirimu kyokka vva kubeera olutalo naye mulimu empeke ezirabikiramu ng'ate mulimu engeri y'ekitta bantu baba Ukraine bwe batubagamba nti eggwanga lya Russia lyagala okubatta libamalewo okubanga kakati bwe tugamba nti abantu ab'olumu tugamba nti aba Ukraine bebamu Russia mbu okusinziira ku bo eyagala okubasaanyaawo n'okutta ennono zaabwe n'okutta empisa zaabwe ezeewezaayo kakati era bwe gutyo bwe gwali ne mu mwaka gwa 1994 abaaliwo bakulu bannange kati muyinza okunjulira bintu bino buli bwe mbinyumya mbinyumya mbiddamu ng'ambira bakubanga naliwo ng'amaaso ntemya bwe nti bukofu kakati mu ngeri eyo buli lw'olwogerako waliwo abalujjukira kubanga luyinako ebintu bingi bye lwakyusakyusa si Rwanda yokka wabula ne mu Uganda wano ojjukidde mukulu munnange ebintu bingi bannaffe bye twawangalanga nabo wano nga n'abamu baali tebamanyise nti bava sayidi eyo twalabiraawo nga bagenda babitaddemu engato ne bagenda era n'okutuusa kati tebaddanga ate n'abaava eri ne bajja basenga wano wakati mu kunoonya obulamu obulungi we butambulira era nabo baasiisira kakati bataka so bwe ŋŋa nti okunoonya oba enkyukakyuka ezaaleetebwa olutalo luno ku luuyi olwa Rwanda ne luuyi olwa Uganda mwana wattu weeziri kyovulaba nti njagadde bikubuulira mwami Laurent ono kati we twogerera olwaleero ayina emyaka 78 tulako emyaka egyo egiyise 25 n'okusoba mwawo ojja kumanya emyaka gye yayina yali muvubuka mbula kalevu olwaleero njagala kuga nti bamutadde mu kkooti mu nsi y'e Bufalansa kubanga gumunya mpuliriza abanalwanda bangi mu kiseera ekyo olutalo nga lugenda mu maaso fe kituyita aba ekitta bantu abataddukira mu nsi za wano eziriraanyeewo baddukira mu nsi y'e Bufalansa abandi baddukira Belgiumu kubanga eyo baali bawuliziganya mu lulimi ate nga mazima ddala ne bw'olaba nti olutalo luno oba ekitta bantu kino kye sikubuulidde nti lwali wakati w'abasajja n'abakazi abatuusi olwaleero be bakulembeze be bafuga mu nsi y'e Rwanda bintu bino bikyuka nzo okuddawo nti bwe kiriba nedda bikyukamu ku mulundi ogwo abahutu be baali abakulembeze mu ggwanga ery'e Rwanda ng'era ssebo bw'ogenda okubuuza abatuusa abaaliwo mu budde obwo nti omuntu yali agambibwako mu kiseera ekyo omuntu nga tayogerwako Habyarimana president ye yavaako embetezi ey'okutuuka n'okulaba nti abasajja bano ba Laurent bukibaruta olwaleero batuuka okuteekebwa mu kkooti bavunaanibwe emisango egyaliwo omwana tu omusango teguvunda
Musango tuguvunda uzo lwalero ne waite miaka 30 ne bakunonya. Tebereza musajja mukuru ono bamuletedde mukagali. Ajabi tebye kubange banga lyonna. Omunja mpuliriza ne bora banga obujulizi burudde wo kubaka engeri gye bulabika. Abasajja abafaransa baina engeri gye bali basazeewo okutuulira ensonga zino era bakavaayo jjo ennaku zino ebbanga sidene okugenda nga beenenya kubanga ensi yasooka n'erowooza ate nga ddala era kisoboka okubanga kituufu kubanga Rwanda newankubadde bwoba musajja mukulu obikkako naye Rwanda yakimanya lunyi nti Abafalansa baali butereevu mu lutalo luno olw'ensonga nti newankubadde baayina byonna ebisobola okuluziyiza kita bantu kino naye mwana tubeesuulirayo gwa naggamba bajjayo omwoyo nga agabulira embwa ate ogenda kulya mmere yaayo naye nga webali awo bayimiridde akati bino ebbanga lyonna Rwanda byebadde evunaana eggwanga lya Bufalansa ne wabaawo awo n'akakuku nga beeraba bwe bati kisiikirize ate ng'era abantu abalowooza nti no Rwanda yeyali etwale lya Bufalansa nga nakyo si kituufu naye baabali awo Bufalansa yayina engeri gye yali eyagala okuyingirawo mu bukulembeze bwa byalimaana gwe wamma ne gujabagira kakati abasajja abakutu ne bwe baakola ebivve olwaleero bye tulaba bano balole nti bukibaruta nga bavunaanwa Bufalansa yatunula butunuzi kakati abafaanana nga bano balole nti babaddeyo eyo Bufalansa nga basirise bakonye anti tewali ayinza nabbajjayo kubanga ebyali ebigendererwa oba olyawo ne Bufalansa yabirimu nga kakati bwe bawaayo ebebalidde mu lukwe naye mwatu ebintu bikyuka bwe bukya siwe buziba gavumenti eriwo olwaleero eya Emmanuel Macron yevuddeko ebigambo bino ne gavumenti endala ezize zibaawo katono emabega naye ziri ezaaliwo kakati ne bw'olaba oyinza okwebuuza nti naye kisoboka kitya obudde ne buyite ebbanga eryo lyonna nga bukibaruta banigina natuka n'okuweza emyaka 78 nga wayise emyaka 25 n'okusoba kiki ekyaliwo mwana wattu yensonga eyo ndoza njikunnyonnyodde ogitegedde kakati okalya ddakaddadda musajja mukulu asimbiddwa mu maaso g'omulamuzi era omusango guno gusuubirwa okuba nga kugenda kuwulirizibwa emyezi emirambe ebiri bwe ginaggwako balyoke bagusale singa kina azulwa nga Lorenti bukiburuta gumuse mu V ajja kusibwa obulamu bwe bwonna basigazize emyaka emeka ku baba Afrika wotuukira mu nsanva awo oba tewakola munnyo ate ne bwoba wakolamu oba otandise okufeenya so nga ate abazungu myaka nsanva awo aba avubuka kakati olaba olwali ku 78 bamuleetedde mu katebe sa jono ngina mukubulira kitegeza baba bakumusi babula mubwe bwonna alifire eyo balidiza mubasa kakati omusajja ono yali avunanyizibwa ku bendo bende erimu kwaga gakola egwanga erya Rwanda omusajja ono ebimuvunanyibwa kwe kubeera nti y'omuddala kubatulanga mu bukiiko obwasalangawo okutugumbula n'okusala kw'obulaga abatuusi kubulidde nti abahutu be baali mu bukulembeze ne balyoka bakyunya abatuusi bino bigambo byogerwa abatuusi ab'enjawulo si bigambo byange naye okusinziira kw ebyo ebyaviirako n'abasajja okuva wano bagende badde emabega wa gavumenti bagidde mu nsiko eya byalimaana akulembeddwa abasajja kakati boola baabo ba mwami Paul Kagame bagenda ng'abalwanyi era okukakana gavumenti baagisuula bwe baakuba ennyonyi eyalimu omukulu pulezidenti Habyarimana akuba nekka wansi wakati mu batuuse okwerwanako baga nti togenda naffe ne tugenda ebijambiya baabireeta ebiso baabireeta emmundu baazireeta bagunjawo ebibinja by'abavubuka ntarahamwe zaali ziyinza okugambwako mu kiseera ekyo ntarahamwe ezo ne ziryoka zitugumbula abantu ne ziryoka zikwata abantu ngeri y'obukaka abakyala abo n'okutuusa kati ho bakyanyumya
baba tuza kusesiriza. Kakati, ebifana na buwebitio, bano balurenti bebabikora. Tiyomu dala, yatuli langadala muka kundi. Akabasa jabu, abate isangati. Kakati, tutebu wetu ti. Kakati, tubate mungerie efana na buweti. Oyo, chokanga atera, nti, yalabibu wako kusesira kubujulizo obuli wo. Nti, yalabibu wako wakati mkuli njirile dembe liyobu ntu. Eri abatuusi mwana watu twala bensonga za abatuusi nga bakulukuta ku mugga Kagera bayingira wano mu Uganda buli lwenji jukira nenji kunyumiza nzi jukira amputa neje nyanje tena wo jukide yaliwo atenga tuchabiria ngato yinza bayinza okunyumiza anoti ayajajajaja waliwe mputa bajisanze mleke Victory yom yalide omukono tusanze musawa mwana watu ebigambo byolutalo bibamu parapase obani ya jiraba obani ya yinzo kuchuwelo ni hiba hatuka elange chenyanje chisanga no chisonga muru garo buoti katoiza na chiko mbako oliomu kono ogwaba nyalwanda ogwaliri duwa chenyanja ujena abantu elatu wanyi webje nyanja abali wumbisere vyo netubanga tocha yinze na nebidiba mwana tunonga nganewe rutebicha agenda kumanga wanofetuali tubizize nge chenyanjo yinzo chiria abafu abakulu kutanga kumuga Kagera au nebajja bagoba mu bitundu ebyenjawulo ha mu butufu kyali kizibu nnyo ne bwokyogera kati nga waliwo bojjukira kati a hatu obo lutalo lwa Ukraine kale lwa kubalu tululidde buulizi ne bino twabirabanga mu ngeri y'obuliwo n'otuuka ku nyanja ng'emyalo mingi jigobyeko abafu n'abamu bafumitemu emiti babagasse basatu baba abasibye ku miguwa nibajanga bakulukuta mpaka lwe bagula wano feno netwenyiwa Uganda ayibanange chenyanja si kyakiridde lendo za nnyama yali nnyamo mukaseera ako kubanga zezali envezali mwaka gwake na mwena sibya sematalu bino byendera okunyumiza abanazibye batta abantu bino bya jo kyenda mwena mwana yazali wa mchenda mwena balabala mwe miyaka olabo lutalu bwe lwali munseno kakati omuzee yono bebalulwana era bibavira ko ekitta bantu ekyo kakati atuse abitebye bamubuza akana na akatanu boli obanateka ko na akakaga aliyokaka bamso yeso yebibuzo ayogerenzo ngalwachi yakola ebivve bifanana nabwe bityo wakati mukutta abantu ko munyampiriza ebitongole ebirwanirize byeddembe bibadenga tebicha tebiweza bavunanyizwa ku nsonga zino nganti tayagala kujja tebagala muleta kati okutuusa lwe lyali nnyolu talo kumfete omusajja agenda kuleta bwa yaleteddwa mu kooti e Bufaransa asobola okuwoza okubbinkana n'emisango nga bwe gyali mu mwaka gwa 2009 mukyenda mwena n'abakulu abalala bangi abatuusiddwa ku nsonga eno y'omu ku bo naye nga waakiri ensonga y'emu yakitta bantu kale n'oyinza okukola ekintu olowooza nti emyaka bwe giriyita bali kwerabira olwaliro nabadde nkunyumiza abasajja abanazi abalumirizibwa okubanga be batta abantu nga n'olutalo lwe tuwulira e Ukraine olwaliro lwe tunyumya lutambulira nnyaawo mu nsonga ezo ez'ekinazi bewayiriza gwoli munazi fana nayitira waliko nga ye olwaleero akakiiko akatwala ebyeddembe mu UN kavuddeyo n'emiwendo gye balowooza nti guwamma gibadde jyogerwa gibadde gya wansi nnyo okusinziira ku ekyo ekiriwo olwaleero bulijjo babadde batutegeeza nti abantu bali eyo mu nkumi nga kasanvu abasobeddwa abalala balwadde abalala bafudde naye olwaleero UN ekakasizza nti ekituufu omuwendo munene okusinga awo guli eyo mu mitwalo egy'abantu abaakafa ate n'abo abakoseddwa naye nga lwo lutalo mu ddwaniro lukyakungu bijja kunyampuliriza ekitundu ekya Azovosto kye kino kikampuni kye nkugamba olwaleero amagye ga Russia gakizeemu kabisibisi okuva gye bukereddwa olwaleero gye wazibidde olunaku lweggulo ne webukereddwa olwaleero abasajja balumba ekikampuni kino ng'abatalumbangako kitundu kyonna kitegeezeddwa nti olwaleero ennyonyi za Russia ezisuka makumi asatu mu munaana ng'ezisinga ku zo nkubi za muliro bano ne wasanawo ne wasiirira oga nti muliro ogutazikira zibadde ennyonyi za Russia nga
zirumbi okuvalwe bwakedde nokutusa jetuli olwalero nga zirumba era rashe uli kisenge gamba kubanga wali wa mahuli legavu gategezeze ncha ya lero nti ekituufu wali wa abantu kikumi ababulijjo abasigadde yo mukwetegereza kati babalabye nakubuliddo nakuleggulo nti factory ene ekola ebyuma isangibwa mu kibuga Mariapo era nga we wakyali olutalo kafungula nkete kubanga ekibuga ekyo na Mariapo omwalo ensene ya Russia ifana n'okubanga wakiri ya kitwala nezi no sikuwe ya mailo zinya zezi kyavudde kembetezi Russia ezagala yerage yerabisenti ekitundu ekyo na kyekitutte nga bolabe ekitundu kyekolusani naye obusajja obwalemera muli bagaye olwaleero ndi mukwetegereza buli enkumi bbiri zikyali omu ekitufu buwera ndi tebugenda kutta mukono okutuusa nga wakiri buweddewo naye Rashe uli kisebwe bafulumiza amawulire nti wali abantu babulijjo kikumi abasigadde yo bambi bawambidde saidi eyo jukira abantu batandika okuvaayo ngina kuzo mwezi abiri mu mwenda Red Cross ye yakola obukodyo bwayogerezaganya n'eggwanga eri Russia ni wabawo okusiriikirizaamu mubigunda UN ne Red Cross bayogerezaganya ne Russia eno ne basoka basiriikirizaamu ne bajjayo abantu abasoboka Russia neddamu ate neerumba neekuba kubamu awo ne batya enkeera ne bagimatiza ne ensonga nezitambula nezisobola okugenda mu maaso naye olwaleero bategedde nti mwakyaliyo abalala Russia egambye nti kale oba babaayo babeeyo tekigenda kusazaamu nteekateeka zaffe tugenda kubatonda mpaka nga mukkiriza mpaka nga muwanise obusajja bwagambye obwejje eri erikyawagamidde mu kitundu ekyo kaabe rubaale kaabe katonda kubanga tebakyayina mukisa munene gugandi bakyayinza okuyimirirawo ne bwe banaabakwata byonna mpaawo magombe gazza ng'embuzi eruma weesula anti byonna byebimu kati Russia egamba nti kale oba mugambye ndi temujja kuwanika katubakube kubanga omunya mpuliriza bulijjo kabadde kakodyo nakubuulidde ekifa mu kitundu ekyekolosaani nti ekitundu ekyo olw'okuba kyatwalibwa eggwanga erya Russia baali wamba ekyo kyekimu ku bitundu ebyasookera ddala okuwambibwa era kyekimu ku Russia byeyogera nti eyina ekyo kyo waakiri kigiri mu nkwawo naye eggwanga lya Ukraine lyatandise okukola olukwesikwesi mu mayumba agaavaamu abantu abagenda okunoonya obubudamu yegende esonsekamu abantu nti wakiri kyonna ekinaabaawo nabo banaabaayo n'abantu baabwe kakati ne kano kalabikanga akakodyo okusinziira ku boogerera eggwanga erya Russia nti kituufu okubeerayo kw'abantu ekikumi kisoboka naye ate ebbanga lyonna okubeerayo kw'abantu babulijjo kazze keeyambisibwanga akakodyo anti bwe bagamba nti abantu babulijjo bali wano basiisidde togenda kukuba tosobola kukuba kubanga ate ogwo obozizza gwa nnamunkululu obozizza gwa nnaggomola tosobola kubanga omanyi waliyo abantu babulijjo naye egambye nti kale oba gigusinga gigusinge egyo gy'okulinnyirira eddembe ly'obuntu kasaba abawadde ekiseera naba nti kakati muveeyo ne balemerayo obulemezi kakati kabakube naye nga baaba kisa kinigula njagala nokukwe.